Hello. Mugamba mutaba mikwano musirye mutya muli fine nange ndi fine. Ndi wano bakyala bannange mwebale kukola abali e Bulaaya mwebale kuyiiya. Yes ekyabatwala okuyiiya mukimanyi. Embeera wano yakalubamu. Naye nga inshallah tujja kukola tujja kubeera bulungi. Ekimpisa anti kaduuka lwansonga najjako wano nemba announcing business ey'ebyokunywa. Business y'ebyokunywa bw'oba oyina miliyoni 2 oba 2.5 etambulira ddala. Kubanga eyange nze bwe nali nagitandika na miliyoni 1 naye essaawa zino nina obuyumba 3 obuli wathe ne miliyoni eziwere 12 ku bintu ebirimu. Kubanga buli akange kalimu fridge 2. Nina obuyumba 3 mulimu fridge 2. Mugamba mutya bannange muli fine. Nze nyumirwa nnyo okubeera ku media ne ngamba baganda bange ekyokola bw'oba tolina budde bubeera live osobola okusharinga video eno okubanga oba obadde oyagala kutandika byakunywa nga anti kaduka bwe yatandika ogikola ki ogitunulako oluvannyuma n'osomaasomako n'omanya butya bw'ogenda okutandika okutunda ebyokunywa. Kaakati baganda bange kusinziira ku mbeera eri mu ggwanga n'ebbanga nze lye mmazeemu siyinza kuwabula nti oba ogenda kutandika okutunda ebyokunywa nkugambe nti genda mu kizimbe ezo zigenda kukusala. Tweraga ekintu kye bayita kiosk o container zitera kugula miliyoni 1 essaawa zino. Nina be nali njogeddeko nabo abali ku WhatsApp group yange ne mbaguliza kiosk zibadde za ssente ento ogifuna n'ogimuwa naye kiosk zitandikira miliyoni. Oba olinawo osobola okuwandiika nawo then bw'oba tolinawo osobola kuwandiika kubanga ngenda kuwa guidelines ezigenda okuyamba okutandikawo ekintu kino. Banaye twejjeemu amalala twejjeemu being royals kubanga here in Uganda ekitusse oba ekitwonoonya abakazi abasinga we are full of royal. Okitegeera tulowooza tuli bambejja. Obumbejja bukome mu buliri n'ebbaawo oli mumbejja we kubanga gwanaaba gwe gwagenda okwebaka naye tutuuka mu byokkola toli mumbejja oli muntu alina okwetoowaza ennyo okusobola okumaintaininga bizinensi yeebeerewo. Nze ndi mukazi mwetoowaze nze ntuuka ku mulimu nembeera ku bizinensi yange naye tekigaana tekinzijaako bwenfana oba tekinzijaako ssente zange tesinzizaako musajja ate tekinzijaako mmotoka gye nnyina oba okitegeera. So njagala obeeremu kakamu ng'owuliriza ebigambo bino. Weetaaga container eno oba ogifunye ku miliyoni 1 essente naddala ng'oli mu savings mulungi kubanga nze nagula container yange yasooka nagigula 1M naye essente zo nazikolera myezi 6 ngeza container nzijjeeyo. Weetaaga container eba ya miliyoni 1 nti tuba tunoonya kifo ate ebifo bibiri 8,000 oba 10 oba 12 kisinziira we tuba tukifunye kubanga nyinza okunoonyeza ekifo nga waliwo abantu bangi. Abantu abasingayo okutuwagira ebyokunywa munnaye bebano abantu mmwe bemunyooma bemuyita bipale bemuyita abantu abatalina makulu bemuyita abantu abatategeerekeka abantu abayimirizawo bizinensi z'ebyokunywa. Ebyokunywa tubadde mu lockdown ng'abalala tebakola naye ffe ne tusigala nga tukola ki tukola. That means eyo si bizinensi mbi ate kisinziira bw'oba ogisengese. Bw'okwata bizinensi n'ogisengeka bulungi n'ogitereeza toyinza butanyumira. Ffe tulina ne aprons tulina ne t-shirt oba okitegeera. Kakati njagala omanye nti container oba kiosk miliyoni 1 yobeera nayo ng'oli ready. Kati miliyoni 4 ey'okubiri twetaaga fridge. Waliwo fridge second hand naye woba oli muganda wange ng'oli bweru oba ng'osobola okweyambayamba sikuwagira nnyo okugula second hand fridges kubanga ogenda okukakana ng'ogiguza emitwalo 40 naye bw'okwata ssente ezo kendeeza akaawo bw'okwata emitwalo 5 mu 5 oba 6 n'ogula ka fridge kano akatandikirwako kiba okay. Oba ontegeera kiba okay. Ebintu bya second hand ffenna bitubuzaabuza nnyo kubanga byo byonooneka. Bwe nali ntandika business nagula fridge yali ya second hand naye saamala nayo wadde emyezi 3 nga fridge yange efudde naye essente ze nagiteekamu nagigula emitwalo 5 naye nagiteekamu
okukakkana okuteera obulungi nagiteekamu emitwalo 4 kiba kitegeeza nti kyansala. So sitera nnyo okuadvisinga muntu gula kintu kya second hand. Akayumba ali mu dduuka gana amayumba ge mulaba gano ge batupangisa nti oteekemu ebyokunywa bisobola kuvaamu lwa nsonga emu muganda wange. Bagenda kukusaba sente eza rent ennaku zino basaba myezi 6 naye nga nyumba ya muntu ntono naye nga baagala emitwalo 3 ku 35 oba 40 naye konteina bakuwa ekifo ne bakusaba emitwalo 10 oba okitegera nga gwe just osasula flow. Nze ensonga lwaki nkifunyeemu oba okitegeera okiraba yensonga lwaki nkifunyeemu naye kakuza ate kabaagala nnyo. Kaakati njagala ofune fridge bw'oba osobola funa wowandiika ofuna fridge ya mitwalo 5 naye nga mpya tofuna ya 35 olw'okuba nkadde okitegeera ebintu ebikadde sitera kubikiririzaamu. Then weetaaga capital w'emitwalo 5 gwe natandika naye naye sawa zino nkugambye nnyina obuyumba 3 segera kubanga ate nze bwe mbeera ku dduuka eryange oba mu bizinensi eyange nkola stock taking buli mwezi okuggwako nkola stock taking nfunyeemu binsaze ebikoze bitya abamu kummwe temubikola. Weetaaga okubeera ne fridge capital mitwalo 5 gamala okutandika. Ojja kukwata mu Pepsi osabe soda mitwalo 10 omuli Mountain Dew gundi ono Mirinda Fruit Mirinda Apple soda wa mitwalo 10 mu kampuni ya Coke ya Pepsi. Then ogende ku ya Coke osabeyo soda era wa mitwalo 10 okubire emmotoka y'Amazon tulina ebika by'amazzi bingi obasabeko ebox 5 oba onosaba Hema oba onosaba Yaketi oddemu osabe ebox 5 kuba Highland kwegamba ebika ebyenjawulo mitwalo 4 batyo osange nga mu dduuka olinamu ebox nga 10. Muganda wange ekintu kyenjagala nkubulira ekisobola okukolera sente n'okukyusa obulamu bwo ng'otunda ebyokunywa butunda bw'okuwooma na munaanansi. Tera era gwayagala okumanya bw'ofumba omunaanansi osobola okugula entamu eyo nze yange nagigula emitwalo 4 efumba ebidomola ebyo n'oteekamu ennaanansi tebazitera ziba za 5 ogula ennaanansi 3 oba 4 size 12 n'okwata omulawo n'ozikoona n'oteeka mu seppiki. Bw'omala okuteeka mu seppiki n'ogula entangawuzi nga ya nusu 10,000 kubanga omunaanansi gwetaaga nga akawoowo k'entangawuzi kafulumanga omuntu w'aba anywa awulira ennaanansi awulira n'entangawuzi. Kati n'oteekamu entangawuzi ya 20,000 obujaani bugula 2 n'oteekamu obuntu 5 okwagala guddugale then n'otabula n'otuuza ku kyoto oba gye muyita essigiri n'ogufumba ne gutogotera ddala akawone katandika okufuluma ak'entangawuzi ak'ennaanansi zennyini. Tokola kintu kya luzzi olw'okuba weetaaga amagoba mangi. Kola ekintu nga kiwooma okiseere okitegeera kubanga nze nkola ebidomola 2 eby'omunaanansi mu nnaku 2 nga tebiriimu nenzijako amagoba gange kubanga g'amagoba teeka n'omwana gwe nkozesa oba abaana benkozesa bakimanyi. Bwe nfumba ebidomola 2 njagalako amagoba ga mitwalo 5 oba oyagala oba toyagala mbangaagala ate nga gavaako kyokka nga nze nataddemu nusu 7 nteekamu 7 nenzijjamu 4,300 nga magoba gange oba kitegeera obutunda nkamula ebidomola 5 mba njagalako amagoba ga mitwalo 7. Oba oyagala otya oba gwe weeyiya gwamanya oba nze mba nzaagala nga boosi wo oba kitegeera. So ekintu kya bizinensi y'ebyokunywa kifunira ddala enjogerayo nabagamba baganda bange obeera mu bizinensi people are going to mock you. Buli omu alina jjajja ssente zo zikuleetera oba wa 5 oba wa 2 ekigambo webaye tekikuva ku mumwa. Obutunda busobola okusula mu fridge ne butayonooneka butya nkwawa obupreserving mama w'abaana. Obutunda bw'omala obukamula I prefer someone to buy a blender setatandika na blender ya mitwalo 10 neetuuka ekiseera ng'obutunda bw'enkuba tekyasobola bumaintaininga nga yo ntono ekuba amasannyalaze
nengula blender yange ya mitwalo 25 naye kati gwe muganda wange yonna gy'oli bw'oba olina emitwalo 25 osobola okugula blender y'emitwalo 25 oba okitegeera 25 kakati nga nteekamu obutunda nteekamu bwa mutwalo bwe mmala obussaamu nentandika nenkuba bwe mmala obukuba olaba ebikuta by'amangada mangada yennyini nga yetalina makulu naye ebikuta bya mangada oba obuzzo bubeera kungulu bupreserving obutunda osobola okutundira obutunda wiiki nga temulimu wadde akawoowo akawunyeemu akafu mangada preservative n'enniimu ng'emu gwe kyokola osigala oteekako amasannyalaze osigala oregulongo nnyo ka fridge erina kusulako kubanga obudde bw'omusana fridge tezikwatisa masannyalaze teziyamba bundi ayisitayinza ebintu tebisobola kunnyogoga bati ekiro wabeerawo ku mpewo so fridge olina okumakinga sure nti buli kiro lwekola ki lwebeerako naye ssente z'amasannyalaze nazo zinaava ku butunda n'omunaanansi ekyo kibuuzo ssente z'amasannyalaze ogenda kuzijja ku butunda n'omunaanansi nedda waliyo amazzi ag'ebibiri nze nfumba amazzi ag'okunywa ne baneiba bange bagamba abasajja nti nze nteekamu bulogo nteekamu kasenda abasajja in fact bakayita kasenda abasajja boye balowooza naye nze nfumba amazzi g'okunywa omudalasini ogumanyi nenfumba ebidomola 4 kubanga bwe tuba tutandise okufumba amazzi g'okunywa obuyumba obubiri buli mu kifo kyekimu nkolera mu park then akalala kali kireka kakati wana wenkolera ebingi ennyo bwe nfumba ebidomola 4 amazzi ago nga tegannawola kubanga baketi weeri ennene ya bidomola 4 ngafumba abantu balaba ofubanga nnyo okubanga amazzi togajja abantu bwe batakulabira bwe bonna obulogo abasinga bwe bandabamu bo bakamula okutunda tebalabangako ku mazzi abantu naye nze ngafumba olaba ngajjula waliwo akola ki alaba kakati amazzi ago akatwa abantu ke bangamba nti nteeramu abantu eddagala basobole okumpagira nteekamu mudalasini nkwata ebikoola oba obuti oteekamu katono ebikoola nga 3 mu bidomola 4 n'ogabikka oshegeera ebbugumu ne likuba omudalasini togufumbira ku mazzi ebbugumu ly'amazzi ago nga tegannawola likuba omudalasini bwe bimala okuba omudalasini ompuliriza maama wange omudalasini amazzi ne gawunya bulungi kati n'ogajjamu n'ogasengejja mpima ekikopo kimu era nkitunda nusu bibiri naye ebidomola 4 byemba nfumbye nga mbisibye enkyantandika okubigabula abantu kubanga bo bakimanya amazzi agange nga baki oli ajja n'agamba n'okugamba nze sobola kunywa amazzi g'akacupa nga mama lubuto wali kati erinnya lyakyuka nze gye mbadde nkolera badde bampita anti kaduuka naye kati ndi mama lubuto afumba amazzi nga walazitompa amazzi ga bucupa kubanga galimu eddagala abamu ku bo oba okitegeera naye abantu bakunywera amazzi n'osanga nga amazzi okozemu emitwalo ng'eki 5 oba ompuliriza mugana mu mazzi gokka ng'emitwalo 5 gituuzizza wali kati okwo kwentoola 5000 ezigula amasannyalaze agagenda okusuzaako ki fridge ezange ez'obutunda ziba zange ezange ez'omunanasi ziba zange okitegeera kati ate omunanasi buli lunaku bwe mba nkoze neŋŋamba nti omunanasi nkozemu emitwalo 4 leero nkwata omunanasi nengusuulira omutwalo obutunda neŋŋamba nkozemu emitwalo 3 n'ekitundu nezijjako ogumu ekitundu nengugatta ku ziri nejiba emitwalo emeka 2.5 butunda na munanasi kati n'amazzi we mba nkozeyo ng'ekyebiri oba ekyesatu ng'era nkwata gumu ekitundu ng'ongerako kati zino ezisigadde nga nzizaamu zisuubula soda n'amazzi kubanga soda n'amazzi tekuli magoba gwe kasula abantu nga balemeddwe okunywako obutunda omunanasi n'amazzi ag'ebiri kiba kitegeeza eyo bizinesi tekola ebyo byebikola era kati nabagaseemu n'obushera obw'ekinyankole kitegeera buno obufusa abakyalo okukamala obukamazi nze mbwekolera mbukolera waka baketi nnene n'entwala kati ate nabwo abantu babwagala nnyo kubanga twabukoze si yesterday but one kwosa jjo naye buweddemu kati abaana bali mu kufumba amazzi tutwaleyo ekidomola ekirala naye nga nagula gye muyita ensaano bagiyita batya mu Luganda obushera bw'ekinyankole obushera nagula obushera kilo 2 kilo ya 12,400 zemmeka z'ennya 8 owulira kati nembalirako kale kambalireko amanda ga 3,000 1,408 nengattako 3,000 ez'amanda ompuliriza maama neziba meka neziba 7,8
ompuliriza nengattako kye bayita amamera nagula half yonna nenjiteekamu half eba ya 1,500 okitegeera nenjigattamu 1,500 oba ontegeera kati ate ekidomola ky'obusera kyonna ze sente mmeka 1,500 kanaana ziringa mu kenda mmeka awo ba like mutwalo tezisukkamu sibatumangako bintu ne muleeta ezisukka omutwalo wamma tezisukka mutwalo n'ekidomola kijjamu emitwalo 5,7 naye nga nkozesezza omutwalo ekitegeera nkyusizza obulamu bwange bizinesi ezo nazikola nzifunyemu akapoloti okutali sente za bba wange ne bwavaayo nanjulira ebyange naye nange nyina ekyange ng'omuntu kye nagamba abakazi nti being in love doesn't mean obeere blinded tosobola kubeera nakikyo n'obeera n'ebyaffe yiga okubeera n'ebyaffe n'ekyange ate naye takiinaamu buzibu because it was my hard working kola kwange. So mama Nanyunja yonna gy'oli ng'omanyi oli mulungi olina akabina akanene bwe tutuuka ku business oli mutono nnyo ate toyina makulu. I once told my customers nti omusajja wange bw'alikomawo nenvuga ku mmotoka siriddamu kweguya naye ngivuga nengituusa ku mulimu lumu nenva ne mu mmotoka nga sambadde ngatto ngende nsavinga abantu ate nga ndi ku bigere ekyo abantu kye baagala. Olunaku lw'olikkiriza n'obeera omusiru you will earn more ofuna ekinene ekisinga ku kyolowooza kye bampitira abalogo omulogo ku bakazi waliwo abakazi abo balina obubina bunene nnyo nze kati ate akabina kaava emabega ne kadda mu maaso saawa zino akabina kange katambulira mu maaso oba okiraba bawala balungi bakyala balungi naye abantu bakulaga nti bagenda mu manju ewa mama lubuto gye banywa ebyokunywa because of the way I treat them. Mbayisa bulungi siina muntu gwempisaamu maaso. Bw'oba olina kyoyagala kyeyongereko ku ggwe olina okubeera n'enjogera olina okubeera omukkakkamu olina okwekkiririzaamu. Baggaddewo abantu bonna mu lockdown eno n'abasajja baffe abamu tebali mu Uganda nti gy'abadde akolera baabaggala naye sinoonyeza kyakulya sikaabye kino mbadde nsigala nkola yes lulinga nkola emitwalo 2 oba 3 olunaku kulw'ebyokunywa ebyenjawulo byemba nabyo n'omucungwa omucungwa gombadde nkola kalita 10 ekitegeera naye gugwamu ku olwo seera ebisinga sitera kwagala gukola mungi kusulamu kubanga gye gukoma okusulamu n'okukaawa ennyo ate ne guva ku mucungwa ne guba omulala nkola kalita 10 omucungwa gongukamulanga ngula emicungwa gya 10 owulira ngula emicungwa gya 10 oba 10,2 nenteekamu enniimu ya nusu 10 nenteekamu sukaali n'ensengejja nenteera abantu mu fridge. Tokwata bikuta bya nniimu oba ebyomucungwa n'obinyigiramu osooka ebikuta ebyo n'obijjako obutabireetera kukaawa kuva ku kukaawa ne bikayira wabula ye mangada takaawa oba bikuta yoyo takaawa omukuba nti akawoowo k'ekikuta kagende mukasobole okupreservinga obutunda bwenkugambye bw'otamanyi nti buyinza okuggwamu ddi nti buyinza okuggwamu leero oba okitegeera. So baganda bange abalungi ffenna ne betukola nabo ba ne bennyambye okutandika business na tuli bakazi bakozi naye ekizibu kiri nti emirimu tegirabika. Mama w'abaana osomye okusoma soko okuteeka ebbali kati kanjogere ku luzungu wadde saasoma kumaliriza. Forget about you having a degree, forget about you being the most beautiful woman mu katundu mw'onaaba oli, but think about how you're going to earn ekikyusa the situation you're in. Totunulira nti mukwano gwange ye akola mu banka anandaba atya nga ndi ku micungwa nga nabo bennyini abamu balina bampa order nangamba ngenda kutegekera akadomolako obutunda nkatwala wange. That means kyokola kiba kirungi. Tofaayo kwani ayogera gwe kola ekyo ky'omanyi nti kyekigenda okukuyamba n'okukubeezaawo. Kati nze nyina obuduuka bwange nyine omudaala gw'ennyaanya ogutali gumu ekireka nyinayo naawe wennyini nyinawo oba okitegeera. Natandika ogw'okutunda chips lwakuba munaye tukyali mu lockdown abaana tebalina bye bakola n'omudaala ogwa chips ngulina okitegeera. Kweyiya ekintu ky'okulya n'okunywa tekiyinza kubula bakasitoma kubanga ffenna twetaaga okulya n'okunywa to survive. Tokinyooma
kisingako n'entunda ebyokunywa ne manya nti nyingize 15 mu lockdown sijja kulima nti mbadde nyingize emitwalo egisukka mu 10 naye lockdown wabadde taliyo kati lockdown yaweddewo kumpi nze nkolera mu park naye ekitone nnyo aninga bwe nkyagala n'ekitone nnyo emitwalo 15 buli lunaku bagindeetera ekitone nnyo 15 that means gye bugenda buddako embeera ejja kuddamu ete entandika okukola okufuna kati we maasobola okukola emitwalo 10 oba 15 olunaku nga wempangisa ku flonsa solo emitwalo 10 rent ngikolera olunaku olwo naye bino ebizimbe bye mugendamu nti simanyi olw'okuba you're coming from abroad you want to be different tolina gwogenda ku challenginga wano you're not different at all okyali oli omusiru kula beeramu n'amagezi kozesa container yo nga nnungi nabagamba I can help because I've always been helping some of my friends naye nkuyamba bwe nti siina gwe nali nsabye ssente tonsinkira ssente if you know that you're ready okolinga ku simu yange n'oŋŋamba nti ngenda kuweereza muganda wange onnyambeko mu kino muganda wo gwowa ssente oba nnyoko nze mbeera ntambula naye kiosiki ne mutwala gye bagenda ogikolera nenkufunira ekifuna buli kimu then byonna we biggwanga nze nkuta okitegera nga ngamba ebintu byondowooza wentuuse osigaza kufuna mukozi ekirala babboosi bange muyiga okukwata obulungi abaana be mukozesa leka kumulabanga masiikiini abo abaana be bayimirizaawo emirimu gyaffe bw'omukwata obubi abadde alina okukubba 20,000 kubanga nze ekyo kyo nkimanyi nti 2 ne 3 bazinziba nazigumiikiriza naye ate bw'omukwata obubi atandika kutwala mutwalo kiba kitegeeza bizinesi olwo tekola okitegeera jjukira weetaaga okusasula rent n'emisolo gya wano mugimanyi oba oliawo nga bagamba nsimanya gavumenti bagambye musimaba beetaagako kino kugamba ebya wano mubimanyi babalimba ne bapaka bye babajjamu bye baagala okitegeera naye gwe ng'omuntu oyimirizaawo oti ekyo ekitono ky'oyagala ofune mu muganda wange tofaayo kwani ayogera fa ku gwe kyofuna fa kugamba obeere ng'ozanyira mu future y'omwana wo kyokola kiyamba mwana wo kubanga ajja emikwano giriwo okuzikiriza emikwano egijja okugamba ebigambo byenkugamba batini nnyo kubanga oli awulira bulizi nti wafunye capital akola omudaala gw'ennyanya nekimunyiizanga mukwano gwo bo bakwano baffe abakazi be tulina baagala tubeere nga tusemba busembi naye njagala otunule njagala weerowoozeeko njagala omanye ki kyoyagala ebyokunywa bizinensi efuna kiralu wano mu Uganda ate bw'ogattako akakanyiriro ke muva nako ebweru otula wali mu dduuka buli musajja ena n'agamba banywa minati maid nze sikozesa abaana basiiwuufu bakunywera ebyokunywa olumu ne mutuuka n'okunyuka ne bagamba naye kafyu agenda tukwata sikakuba nnyina bagiyita batya mpozi eno bagiyita batya eri ku mulimu sitiika sikakuba na sitiika nange ku poliisi baali batuyiriza ekyo ne baagala otukuba emiggo okitegeera naye okukolako okulaakulanako kuli mu mikono gyo bikwata obiggye mu mikwano gyo obyesigamye ku ggwe ng'omuntu ojja kulanga buli kimu kitambula the same applies to relationships manyi nze soogera ku kintu kyonna nga sitadde mu kigambo relationships teweesigamye relationship yo ku mikwano gyo oba ku bantu bonna kubanga omusajja bw'awa awasa era awasa gwe wekka tawasa kyalo kyammwe kiramba na mikwano gyo so ne bizinesi bwetyo bweri tolowooza nti buli gwonyumizaako nti ogenda kutandika bizinesi agenda kukwagaliza nedda nze nabanyumizako ku mukwano gwange yagenda ebweru n'amaana angamba n'okungamba mbu you're always lucky buli kirungi kigenda gy'oli n'agenda ebweru namugamba nti tosobolera kukomawo n'osanga nga bwendi era agenda kusanga ndi mufumbu n'emmotoka njinayo tannagigula ate ne bizinesi zikola oba okitegeera so totunuulira destiny ya munno buli omu alina destiny ye but working hard katonda kyakuweeramu omukisa nze siyinza kugamba nti ebyokunywa bibi nga nnyina ne bembiyigirizaako amasa balina naga glass ng'omwana akakonteyina yateekamu amasa gano agagendako soda ga glass akantu kali unique kati yaŋŋambye mbadde nsaba mpe ku idea y'amata era nagimuwadde mu konteyina omwe ayagala kuteekamu wano side nga bapimiramu amata then wano ng'atundirawo byakunywa muganda wange yonna gy'oli Uganda yafuuka yakulwana sikiwa nti ne bw'onookola ebweru emyaka n'emyaka osobola ne bigaana naye njagala tolowooza kuyingira bizimbe bya wano e Kampala n'emisolo gyokka gye musasula gibamalako emirembe
Nze nkugambye rent mukolera mu lunaku lumu bweruti ne mukola kubanga akayumba kange nze nsasula flow 10,000 oba kitegeera newe mba nkoze 20,000 oba 25 nga ntunze nnyo obutunda butambudde nnyo n'amazzi ag'ebibiri n'omunanansi n'obushera bwe natandise okukola obw'ekinyankole kiba kitegeeza nfunamu nnyo era akawunti yange tesobola kukeera ku makya n'ekala taata abaana nkubidde essimu nti tufunye ekizibu kya 3,000 tesobola kumbula tekisoboka nga zimbula ziti kitegeera wadde mu karantini embeera etunyigirizaamu nti n'ova n'otuula ku mulimu n'okola ekyetaano era ekyetaano sinza kubula kyakulya okitegeera so oyinza kungamba nti emitwalo 5 yonna bwe ngireeta ewaka n'enjirya gyonna negiggwaawo so baganda bange mbakubiriza bizinensi y'ebyokunywa gwe kyowulira kyoyagala okuyiga ng'oŋŋamba nja kuddamu mbalage obuglaasi bwe tupimiramu akatunda ak'ebitaano ak'olukumi ak'enkumi 2 ze nagenda ngula kusinziira ku bbeeyi omuntu gy'abakola ki gy'abayagala nyina obw'ebitaano obuglaasi nyina obw'olukumi nyina obw'enkumi 2 nyina obw'enkumi 5 okitegeera but I do my things professionally kitegeera nsigaze abantu bange ne bwokera ku makya n'onywisa abantu 5 naye nga teri alwala okitegeera nti alina typhoid oba ki that means oyo omwakuleetera omulala n'agamba nze awo bwennywa siinawo obuzibu bwenkola ki bwenfunamu don't slave for nothing totandika kubeera mu mamotoka g'abasajja n'okwata essimu n'osireyinga naye ng'okimanya embeera eri bubi n'empale onoonya akugulira empale ez'omunda zagendamu ebituli kitegeera so working hard is a goal working hard kiyamba ggwe okyetaagira ddala ekyovula nga nabagamba nti wali mugagga mumanyira abagagga abwe tulina wano abakazi abali mu diaspora ennamba ennene si bafumba ate n'emirimu gyabwe gye bakola mugimanyi mugimanyi gyakwetunda naye nga ddala omuntu osobola okukwesa emikono gyo n'ofuna kitegeera okwetunda si mulimu baganda bange kwata oyo omutono gw'onooba ofunye nga musajja muwe ekitiibwa tewali musajja atasobola kukwongerako nga olina ky'olina naye tosaba nga tolina ky'olina sooka obeeko nekyotandikawo waliwo omuntu agenda okujja akwongereko kubanga ne bayibuli egamba Yesu yabuuza obaani wabula ono omusajja mwerabidde n'amugamba nti Mukama nange nsaba ompe omukisa nsaba ekintu oba yamusaba ki yamugamba kikyabaakulaakulanya ne Yesu n'amugamba nti olinawo kaki oli n'amugamba nti alina 0 n'amugamba nti 0 bw'okubisaamu 10 esigala eri 0 so get something baako kyofuna then bw'onookaabirira omuntu abaako kyakongerako kubanga alina waatandikira naye ekintu ky'okutandika bakusimira omusingi omuntu alina emikono n'amagulu okitegeera omulimu gwo si gwa kubeerawo ng'ogira omwa byoya na futereeza wansi wokka nti we wali bizinensi olina kweterereza ddala kuvya ddala mu bwongo obwo osobole okubaako kyeweefunira ng'omuntu mba advising obutagula second hand z'ebintu ebisinga bifu obeera nakyo ojja kunkubira n'essimu ogambe Chloe yaŋŋamba tugule ka fridge ka 35 n'empeeza mamange sente ne bagenda ne bakagula naye ka fridge buli lunaku kafa you rather buy something new osobola okumanya nti at least ekoledde omwaka okufa ekozeewo omwaka naye nze nagulako fridge nasooka nayo emitwalo gyali 35 naye nagiteekamu 37 bagikanike 35 ndowooza naye watyawo ze nagiteekamu so kiba kitegeeza nafiirwa singa nakwata lumu emitwalo 8 nengula fridge it would have been better era essaawa zino nyina fridge 2 nyina fridge 6 naye ng'oggyeko eyo gye nasooka okubeera naye sigadde zonna mpya 7,000 naye tandika n'ekitono wa abantu ekitiibwa kola ekintu ekiwooma yagala okumanya nze wendi okugamba wendi okuyigiriza ate nga nja kubayigiriza kubanga njagala ffenna tubeere bulungi tetuli bannakyemalira ffe tuli bannayuganda munno mugambe wakola otya okubeera bw'oti asobole okubanga naye akikola okitegeera at least gwe oweebwa omukisa
kameneze munayo okubeera bwenti yali mugenzi anti kaduuko omukyalo oyo yafa yatubuulira munaye ntandikawo bwenti nze wano wentuuse bwenti bwendi naye mukyalo oyo mukama amuwe ekiwummulo ekirungi ate sitwabe bakusabira ekirungi kitegeera gwe tolaba bannaffe wano tulina wano bannaffe nga talina kye yali akoze kirungi wabula abagamba bugambi mu she's the boss, she has the money, she has the everything. Olaba naabe wamwe batuuka okwegaana ku kyalo bagamba yite tukumana kiba kitegeeza tolina makulu. Omuntu alina amakulu olina okugamba banno kiki kyokola n'omulala agambe omanyi kenawulidde kino nange kankigezeeko mbeeko kyenkola kyenkifunamu naye gwe nga kwekalakaasa bekalakaase nga tolina gwoyambye bantu mwe mulina ebisiraani. Ate abakazi abasinga we mbagamba ebintu nga bino bibanyiiza abamu munaabe ku ddagala because abamu nkummwe emyenge gy'abamulamu ne Katonda temukola ki temumumanyi. That's the real fact. Ne Katonda yennyini tomumanyi naye gw'olaba otuuka okwagala okukunga abeewammwe ku kyalo bonna ne bakuvaamu ne bagamba totubuulira ffe twagala mukulembeze gundi kiba kitegeeza oliko ekikyamu. Otherwise mbagala nnyo naye maama bulamu bannange nkwagala n'omutima gwange gwonna. Thanks for following, thanks for loving me. Oyo no maama bulamu yali tanjagala nga ndabanga bw'olaba sitaani naye twayogera ne twogera banaye kati nze naye oyinza okulowooza tuli ba Luganda gyakomenti nga gye nkomenti nga nkutumiddeko oba SKD nkutumiddeko mukwano Natasha Gwasinga nkutumiddeko Unique ntumirako Deborah mwena zamangu ziggwawo mangu kozesa emikono gyo sente zo zijja kubeerawo kubanga tewali kintu kirumanga sente za mikono gyo. Omusajja bw'akeera ku makya n'agabira sente ne zibula ziruma naye z'okutte ng'omanyi obwedde osibye otambuza omunaanansi otuyaniridde ennyuma ne mu maaso muganda wange ziruma nnyo. Kati awo oyiga okuva liwinga sente kubanga nabagamba nti bw'oba obala sente tebatandikira ku 100 batandikira ku 5 ono sente zano tutandikira ku 5 n'ogenda ku 10 n'ogenda ku 15 n'ogenda ku 2 buli sente kyovola nga nze mba njogera ekigambo sente sikiriza na malusu kuyiika kubanga ezo nsimbi zigenda olina okubanga weegendereza ng'oyogera ku kigambo ekikwatagana ne sente. Sente emenyewo emikwano sente kitegeera. And I advise you to respect men more than your girlfriends. Bakwano bamwe baagala kugenda mu bbaala bakwano bamwe babaagala waliwo nseko naye buli we weetaaga obuyambi ffenna tubusaba basajja. Ennamba ennene muyamba ng'ofunye ekizibu aba musajja tabangako mukazi. Tasha nsanyusa okulaba Oze, how are you? Muli mutya mikwano enatuuse ddala tandise dda okulecturinga bakwano bange abaagala ebintu by'ebyokunywa ebyokubagamba nnyina bingi naye njagala nnyo nkuwe hint otuule mu vidiyo eno ogiteeke ku page yo ofuna obudde osobola okutuula n'ogirowoozaamu n'ogirivisingamu n'olaba kitegeera ebyokunywa binankolera aba ba miliyoni 2.5 yeno vidiyo miliyoni 2.5 nga yakutandikawo byakunywa okitegeera. Leka kwata mikwano gy'abawala kubabuulira biki biddako nga tonnabikola sooka obikola omuntu omwe surprise mugambe naye njagala ku surprise nga lwaki ali oyagala nkugambe because they are your enemies. No man has ever been an enemy to a woman. Fe abatatwagala bakazi bannaffe lwa nsonga olinako ky'omusinga okitegedde. So weebeereremu muyiga okukola ebyokunywa bitambulira ddala naddala nga mukazi gwabitunda ne oba tolina kabina naye nga kyokola kiwooma ng'akamwako kalimu ebigambo ebikavaamu ebirungi. Sebo neeyanza mukama wange ongambye ndeete kyakunywa kya sente mmeka tebikuggyako kintu kyonna. Yes mukwano yenna gy'onkubira ndi live tonkubira ninda nveeko respect that kubanga abantu abalaba abangi ate abaagala okuyiga. Gayi yaŋŋambye naye tekyanzigyeko nasasabisire mugamba mukama wange ate leero nkoze eki because me I need money. Naye abantu bennaguziza babadde abantu nga 11 okitegeera. Babadde bantu nga 11 lwa kivumo kya muntu naye the way I responded si kuba nti ndi musiriza naye nakula nenda bange ebigambo emu obireka nebikola ki nebigenda kitegeera. So
weebereremu tokulembeza mikwano gyo ng'obagamba ebyama byo ebyokukulakulanya emikwano gyo bakazi ate babi nnyo bonna baagala tubeere ku leverage hafi nsiima nnyo nkwagala nnyo Nadia the same I love you so much tubeere nga twebuulira ekiri ku ground munno oleme kumuleka kuveeri agenda apangisa edduuka ateekemu engoye ng'engoye ennaku zino eno ewaffe tebakyazigula eno abantu bazirumba mu tawuni mbu mu tawuni mbuka n'akagoye kaba ka 13 omuntu n'agamba naye manyi kankuŋŋaanye zaate nabo buulira abakazi bannange si kirungi kukola bizinesi ng'efevaringa abakazi banno abakazi balina ettima bakutijjisa mu kusooka ne batandika okuvaako kola bizinesi ng'omanyi n'abasajja baganyirwamu nze ntunda swiiti ntunda biki naye omunaanasi obutunda amazzi ag'ebibiri obushera n'omucungwa I made money nakolamu ssente nembaako ekintu ekitono kyenkola era siyinza kusazaamu ntegeeka za Katonda naye omwaka guno mbadde mpulaninga kubaako obuyumba nange bwenzimba next year nange mbeko obuyumba bwenteeka mu poloti yange ng'olinze bakuwe ekintu ky'okuwa si kirungi okitegeera okuwa si kubi naye weetaaga ng'oyongerwako ontegeera weetaaga ng'oyongerwa okitegeera kubanga ate ne Bobi Wine waffe wadde nze mwagala nnyo yandi ku musaayi n'omwana gwe ngenda okuzaala njagala muyita Bobi Wine naye tekitegeeza nti Bobi Wine mu nnyumba bange mbaagala nnyo era amazima ga Katonda muggulu ekintu ky'osobola okwakiivinga kiri mu baako ky'obeera nakyo akuyamba otherwise network eyonoonese I love you so much Monday nabagamba okuba WhatsApp number yange ku Monday but my manager agenda giteekako yangambye agenda giteekako mugirabe yambagala nnyo sibalinaako buzibu omuntu ankubira yayonoona network bakawera abantu basatu just respect someone ngali ku live njigendako nsobola okubaako byennyonnyola ku business kati njagala nziremu nkunnyonnyole ku business y'omudaala ndowooza nja kuginnyonnyolako ku Lwomukaaga osobola okugukolera maama wo nti wadde oli bwera oli mu kucapa ezo ziba zizo maama omukolera omudaala gwa $3 maama agukoleko enkuyanja y'ensimbi obeere ng'okimanyi nti ekya maama nakimala then nange okitegeera nedda nze manyi waliwo abantu abali peji yange nti abagenda okuvuma abagenda okwogera obubi naye manyi lwaki sibaddamu ate nabagumiikiriza lwa nsonga oli musiru okufollowinga omuntu gw'otayagala omuntu gw'otayagala tomufollowinga kati bw'omufollowinga bwe mba ntudde okwogera naawe ate gwe ndabira ddala omusiru w'omukazi eyagambye bbaawe mu counseling nti abaana abasatu be tulina ewaka si babo okitegeera so omuntu gw'otayagala totegana kumufollowinga wano waliwo pages nnyingi nze si followinga wano waliwo abantu bangi nga siba followinga oba okitegeera nga even though you're my friend no commenting ambambi nga sobola commenting akola nsonga okitegeera sibifaako nnyo mbeera bize mukwano we bali kunsabira munnange nafuna ne manager ate si manager yekka era nkyebaliza Mukama so the more you hate someone nze banjogerako vulgar ebyeŋŋamba nti ebyokubeera ku media nga mwewozaako nti so nze nkukubisa mpisa nyinza okuba siri muganda
that I know how to handle stupid people. Kubanga n'abamu nali mmanyi muli mikwano gye nga simanyi nti muli n'abamalaya. Era singa nakimanya nti oli malaya, I rather enter in a bar nenkyusa malaya mwennyini than okukyusa omuntu olwedde ali malaya atategeera. Ate nga weefuula nti oli muntu wa Katonda kyokka ng'oli malaya. Don't always make friends oba includinga nnyo mu bizinensi yo. Naddala nga abakazi sitaani baliwo okutta kubba na kusikiriza. You rather tell a man to help you. Naye oba oli ngo oyagala genda out awooyitira abakazi. Naye abakazi tebalina makulu. Tebagalina. Nze mbaddeko nabo, and that's why in my Kikomera abantu bagamba nze sina mikwano mikazi oba sikyaza abakazi, because they are silly and stupid. The friends I have this year era nandiba mwagala ku destroyinga, but no one can stop me. Only God can do that, because I'm blessed beyond being blessed. Ekitaaliwo oli nasooka nga kwasolinga nnyo okitegeera. Naye kati gwe okujja ku peegi yange ate era n'otandika okuyomba kati oli ku live vaako. Nze ngenda ne scrollinga ku social media nensanga bamu bakwano gyange nga muli live nesitayimirira nawo kitegeera. So omuntu okujja ku peegi y'omuntu nga tomwagala, toyagala kuwulira byayogera, oba musiru eyeesangula ng'ozza mu maaso, omuntu gw'otayagala tebalumba page. Otherwise kasitamba nga nkyanamu abanjagala bannange mwebale kunsupportinga, munsharinze nnyo, muntunze nnyo. Natandika n'akaduuka kamu nyina obuduuka 3. Nja kubaweereza, nja kubayamba, naye njala nga otusena okwagala okukola naye omuntu akuba weefuge. Sigenda kukwata, ngenda kuvuma. Okitegeera. Mujje mikwano gyammwe mu business. Genda. Tofaayo kubanga mukwano gombwa yeekubye ebifaananyi n'akusinga okulabika obulungi. Tewali muntu akusinga kulabika bulungi nga talina ssente. Beera n'ekitono nga kikyo n'ekinene kijja kujja. Alain, I love you so much. Orikiriza, I love you so much. Akanti waliwo abakuba, waliwo abali mu kkuba. Naye nga bakimanyi ndi live. Kyovola nga nkugamba simanyi kutegeera kwa bakazi kubanga most of the people calling batera kuba bakazi. So njagala baganda bange mwenna benjogera amannya Sandra Faith. Mulabe ne fitina abakazi balina enkwe buli kyomanyi. So bwobanga olowooza ku bizibu byo, njagala nkubulira omuntu asobola okuyamba okubimaliriza aliba musajja. But ladies will never help you overcome your problems. Bo baagala kyabbaala nakubuulira basajja we babakozesa ennyuma we oboshega earnings that silly money. Yo sente za kisiru. Naye sente gy'okoze n'emikono yo gya kitiibwa. Bamama b'abaana ebyokunywa we bityo ebifuna tebifuna nga ovudde ku butumwa. Nga bwe mbagambye ebyenkola nze batunda obushera parking obwange bumala kuggwamu obwange beba tebunaggwamu teryabugula. That means I know what I'm doing. Ate some of you waliwo yangambye nti ayagala kujja wange, yangambako wano jona nga njagala kujjawo njigize bakola obushera. Ntera kukola lwakumeka leero lwakumeka Mande olwokusatu n'olwomukaaga. So kwezi ennaku wombaliza nze nja kulagira wange si wabi siri bubi. Nja kulagirira ojjewo naye lwakuba sitera nnyo bikola nze nako okwesembereza abantu kitegeera kubanga ne mukwano gwange
yasibira mukwano gwange nga nfanfe wange yaŋŋamba mukasita omusajja yaddayo ebwerumbu waliwo ekisajja ekikwagala kigira kikuliriza olubuto, and she was my best friend. Bwe yamala obiŋŋamba ate nagenda mu inbox ya bba wange n'agamba mbu Chloe waliwo omusajja gwapepeya naye. Sibimanyi na kubimanya nze abakazi, you girls wegendereza abakazi. Omukazi yenna waliwo agambye nti you're lying, si bonna. Ladies are all the